Uganda busanyukidde ekyasaliddwawo Paalamenti y'eggwanga okugoba endagaano eyakolebwa ku kirime eky'emmwanyi wakati wa gavumenti ya kuno ne kampuni ya Uganda Vichy Coffee Company Limited y'omukyalo omuyitale Henry Kapineti ebadde yogeze bannayuganda ebikankana. Paalamenti onakule gulonge kubirizibwa sipiika waayo anitah yayisizza ekiteeso ekisazzaamu endagaano yonna bukolokolo eyakolebwa era yassibwako mukono minisita w'ebyensimbi n'okuteekerateekera eggwanga Matia Kasaija ne kampuni ya Vichy nga Paalamenti egamba nti endagaano eno yakolebwa mu bukyamu nnyo. Paalamenti oluvannyuma lw'okubaganya ebirowoozo okumala essaawa kumpi bbiri yakizudde nti alipoota eno yakizudde ng'endagaano eno yakolebwa mu bumenyi bw'amateeka era nga kampuni eno yazuuliddwa nga teyina na busobozi kutuukiriza ekyo ekyali mu ndagaano kye yasuubizza gavumenti ya kuno okugya ekirime eky'emmwanyi. Paalamenti era yakizudde nga kampuni ya Vichy teyina ssente zeetaagisa kutuukiriza bye yasuubizza gavumenti wamu n'okuba nga teyina layisinsi eri mu mateeka oluvannyuma lw'okukizuula nti layisinsi yaayo eyagiweebwa mu 2014 yagwako dda mu mwaka 2019. Paalamenti era yakizudde nti ekyasalibwawo gavumenti ya kuno okusonyiwa emisolo kampuni ya Vichy wamu n'engeri gye yaweebwamu ettaka mu kifo ky'amakolero ennamave byonna byakolebwa mu bukyamu. Wabula gavumenti egamba nti egenda kuddamu okwetegereza endagaano eno mu bbanga lya myezi esatu eryoke esalewo ekiddako. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga agambye nti Obwakabaka busanyufu nnyo n'ekyasaliddwawo Paalamenti kubanga ensonga y'endagaano y'emmwanyi ebadde yeeraliikiriza abantu bangi mu Bwakabaka ne Uganda yonna okutwalira awamu. Twafunye amawulire nti Paalamenti yagobye endagaano ya Vichy eno eya musiga nsimbi atalina nsimbi gwe baali baagala okuwa emmwanyi zaffe zonna mu bantu badde yo talina wadde ekikolo ky'emmwanyi. Ago mawulire malungi era bulijjo abaka baffe batukiikirira tubasaba bakole emirimu gyabwe nga baluubirira okulwanirira omuntu owa bulijjo gwe bakiikirira. Kaweefube w'emmwanyi gwe tuliko oba oli awo ye kaweefube akyasinze amaanyi mu kulwanyisa obwavu mu bantu ba bulijjo kubanga buli muntu yenna waddembe okulima emmwanyi ze nga bw'aba alabye n'afuna ku kyokulya. N'olwekyo okumuyingizaamu bamusiga nsimbi ab'ekimpatiira n'okulemesa abalala abasuubula emmwanyi kibanga ekiremesa omuntu owa bulijjo okufuna ak'okulya. Awo nno gano mawulire malungi era tusaba ng'oggyeko okugoba endagaano ya Vichy bamupaka baffe aba Paalamenti basse amaanyi mu kuwagira ebyobulimi wano mu Buganda amatooke n'emmwanyi basse n'amaanyi mu by'okulunda. Mu Buganda twetaaganya okulunda kuba ettaka likaddiye ebisolo obusabu bw'ebisolo buliikiriza ettaka abantu balime bafune ekyokulya bafune ne kassente. Kale ababaka baffe aba Paalamenti tubeebaza nnyo olw'ekikolwa ekyo. Ate minisita ombeza avunaanyizibwa ku by'obulimi mu Bwakabaka Oweekitiibwa Hajji Amis Kakomo agambye nti endagaano eno ebadde teyamba mulimi wa mwanyi mu ggwanga. Endagaano eyo yafuluma Obwakabaka bwagyekenneenya nga buyita mu bitongole byabwo eby'enjawulo era mu lukiiko lwa Buganda olwasembayo Obwakabaka bwa Buganda bwayogera we buyimiridde ku ndagaano eyo era ne bulaga obulwa obugirimu. N'olwekyo obwa Paalamenti bwe bayakoze ekyo ffe nga ababadde abali mu kampeyini y'okulaba nti emmwanyi zeeyongera okulimibwa n'okutaasa abazirima okufunamu buli mutendera tuba basanyufu okulaba nti kye twasaba abalukiiko lwa Paalamenti eggwanga bakiyisizza tusuubira nti kinaateekebwa mu nkola nga bwe basazeewo. Abamu ku babaka ba Paalamenti ava mu Buganda beerayiridde obutaddayo kukkiriza gavumenti ya kuno okuyisa ebintu ebiswaza era n'ebinyigiriza abalimi n'abantu ba bulijjo. Omubaka wa Paalamenti wa Butambala ya minisita ku ludda oluvuganya gavumenti ow'ebyensimbi Muhammad Mwanga Kivumbi agambye nti endagaano eno yabadde envundu ddala nga teyeetaagana kuddamu kutunulwamu. Ekintu kiba ku ntandikwa kifu oba tolina bw'okikanika. So emmotoka si nti injini enfu ekintu kyonna kyonna kifu. Ripooti ya Paalamenti yabalagidde tibagende mu bitongole nga ebya union ne bannayuganda abalala abali mu kkola emmwanyi kubanga obote yali ebugoloobi ng'amaze okussaawo ebyuma ebyagala okukola ekintu kyekimu ono omukyala kyatugamba kyayagala okukola ne tugenda tussaamu engoye. N'olwekyo obusobozi obukola ebyo tebuyetaaga muzungu tekyetaaga mugwira
bana Uganda abali mu mwanyi balina obusobozi okukola ne bakola kawa ne bamusakatale ne tumutunda mu ggwanga n'ebweru ekyo kyetaaga mugwira kujja kikola n'olwekyo ripoti ya parliament yalagidde government ekintu ekiddize bannansi. Atombaka wa maogula South mu parliament na mugagoleti ya agamye nti parliament yatuseeko kya buwanguzi na asaba na Uganda bongere okulima emmwanyi. Mwebale gatta tobozi ogamba nti emmwanyi yaba na Uganda emmwanyi si kya bugagga kya mutaka nti government ekisibako olukomera okusala wani ana akisuubula ani ata akisuubule nebaza 11th parliament mwebale goba basatuusi mwebale goba bajozi mwebale goba basalimbira mu bugagga bya banna Uganda kakati banna Uganda kye kisigaziza kisumbule kirime mwanyi kirimenga kya mutindo. So we diserwa da akulire ekibiina ekigata abalimi b'emmwanyi ekya kibinga ekofi ebukoma nsimbi agambye nti nga abalimi b'emmwanyi bagenda kusigalanga beesalirawo ku muwendo kuba n'atundiranga emmwanyi zaabwe. Kibadde kituufu kubanga nti bastakeholder nga ffe abalimi tubadde zitwamanyisibwako mangu ekintu ne bwe kiba kituufu oluusi ne kijjira mu kiseera ekikyamu kifuuka kifu naye singa endagaano eyo yakolebwa ng'emanyiddwa abalimi b'emmwanyi bastakeholder nga ejja kubayamba tubaako nakyokweka kubanga ekiyamba omulimi okimutegeeza oba omuntu yenna bw'oyagala okumuyamba okuva mu buzibu. Yes, abawuliriza wa gavumenti ya kuno kiryo wakiwanuka agambye nti bakozesa ebbanga eribaweereddwa okwetegereza ebyasaliddwawo paalamenti. We will come back to parliament and report on what action has been taken. That's the decision of the executive. Ensonga z'endagaano eno zizze zibobbye bannayuganda bangi emitwe era kino kyaviirako ne baminisita nga Frank Kajiji tumwebaza ebyobulimi Evelyn Anitah avunaanyizibwa ku basiga nsimbi n'abalala okwemulugunya ku ngeri gye yali ekoleddwamu. Minisita Evelyn Anitah yategeeza kyabasa gye buvuddeko nti endagaano eno yalimu ebirumira bingi ddala era nga yakolebwa naye yennyini tategedde ate nga yavunaanyizibwa ku basiga nsimbi ne mu ngeri eyeewuunyisa. Ebyo nga biri bityo parliament olwaleero esuubira okuyisa embalirira y'eggwanga ey'omwaka gw'ebyensimbi ogujja 2022-2023 singa tewabaawo kikyuka. Embalirira y'omwaka ogujja 2022-2023 yayongezeddwa okuva ku triliyoni 4.7 bw'eri mu mwaka guno ogunaatera okuggwako okutuuka ku triliyoni 4.7. Minisita omubeezi w'ebyensimbi Amos Rugoloobi bwe yali yayanjula enteebereza y'embalirira eno mu paalamenti y'eggwanga yategeeza nti waliwo enteekateeka eziwerako gavumenti z'egenda okussaako essira omuli okuzimba omudumu gw'amafuta n'eddongoosezo lyago era nga lye lireetedde bino bye bireetedde embalirira eno okweyongera okutuuka ku triliyoni 4.7. Mu mbalirira eno gavumenti eriko obumbi obusukka mu 2000 bwe yateekamu okwongeza emisaala egya bannassaayansi wabula tekinnamanyibwa ku ngeri temanyiddwa engeri gye binaateekebwamu nkola n'engeri y'okutemaatemamu ensimbi ezo. Paalamenti etuula enkya ya leero ku ssaawa 4 okufuna alipoota y'akakiiko ka paalamenti akavunaanyizibwa ku mbalirira y'eggwanga akabadde kekenneenya embalirira eno oluvannyuma egabanyigabanya ensimbi ezo eziri mu mbalirira nga ssemateeka bw'alagira nti paalamenti erina obuyinza okugabanyagabanya embalirira y'eggwanga. Gavumenti ya Uganda yakuddamu okubangula abagoba ba boda boda bonna mu ggwanga n'okwetegereza obukugu bwe balina mu ntambusa y'omulimu gwabwe okwewala obubenje obweyongera ku nguudo n'obumenyi bw'amateeka. Alipoota ya poliisi yafulumiziddwa olunaku lw'eggulo yalaze nti abagoba ba boda boda bye bakyasinze okwenyigira mu bubenje n'obumenyi bw'amateeka ku nguudo nga boda boda zenyigidde mu bubenje obusukka mu 10 mu mwaka 2021 okukira ku muwendo ogwalangirirwa mwaka 2022. Alipoota ya poliisi ku buzibu emisango mu ggwanga eraga nti mu mwaka 2022 boda boda zaakola obubenje 13 mu 63 obubenje 13 mu 63 kyokka nti newankubadde bazibalabulwa ku mbeera eno ate obubenje bweyongedde bweyongezi mu mwaka oguyise 2021 boda boda zaali zeetaba mu bubenje 14 mu 59. Kaakano minisita omubeezi avunaanyizibwa ku nsonga za Kampala n'emiriraano Joseph Kabuye ky'ofatogabye ategeezezza nti kino kivudde ku baboda boda abamu okutandika omulimu guno nga tebasoose kugezesebwa kimala.
ebimu babiraba bikifuula nnenge. Kaakati ekizibu kye tukola nti obubenje obwo bugwa ku bantu ate nze binandirowoozezza nti be basaani bwali badde bugwira ddala ku bantu abagenda bo be batonderawo buli kimu nti kiwakanye obanga omuntu we afunye ekizibu kati bali kifuna bajja kumanya ensonga lwaki tugamba aba boda boda mwewandiise mugende babasomese. Ekikulu mu kyo kyali nti aba boda boda buli waboda boda buli aba kumi kuli ekisobola okubulira akabonero k'okuluguudo lwaki kise kitundu nti n'oyo ye amalowooza nti abumanyi akubulirayo bubiri akakalala tabitegeera. Rashid Kawawa ayogerera ekibiina kya Kampala Metropolitan Border Border Joint Leadership Forum agambye nti bakyasomozebwa olw'abantu ab'ekibogwa abenyigidde mulimu gwa boda boda naye nti bakukolagana ne gavumenti mu nteekateeka ey'okuddamu okubabangula. Tugenderwa training bwe tusobole okufuna ekituufu kwakati bonna abali ku kkubo abo bonna bonna abasinga tebamanyi boda boda bava buvi eri mu byabuli obwava kunatandika okuvuga kyova olaba twali tusazeewo gyenokufumba omala twatula naye ne tusala. Naye awatali ekyo buno obubenje bujja genda mu maaso kubanga naffe binyina ababoodabooda amazima bwe gali balina okugenda mu training tulabe batereeza ki omulimu guno. Haji Abudu Kiyimba omu ku bayima ababoodabooda mu ggwanga agambye nti ababoodabooda basaanidde okuba bagumiikiriza nga bali ku nguudo n'okwewala okweyisa mu ngeri ebaweebuula. Kyetaagisa okulaba abantu baffe okuddayo okubangulwa bafune okutendekebwa okulungi n'okumanya enkozesa y'enguudo. Abantu abasinga obungi kino ekigambo bwe kyajja baalabanga omulimu ebyobufuzi naye nga ge mazima gavumenti yalengera wala okulaga nti abavuzi ba boda boda n'abavuzi b'emmotoka ezimu basaanye baddeyo babangulwe okumanya obuno bw'oku nguudo n'enkozesa y'oluguudo. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo. Tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Ddembe lyo akutuusibwako Nana Herbal Mouthwash okukuuma akamwa ko nga kayonjo. Senyesa Nana Herbal Mouthwash ozizza amannyo okulwala okunyenyeera n'okuvaamu olusaayisaayi. Nana tumukomezaawo mu ccupa empya enyigiddwamu ekigambo Nana wansi ne mu mbiriizi. Kakasa nti oyo alambiddwa bw'atyo gwe bakuguza asangibwa mu famasi ne supamaketi zonna. Yawandiisibwa National Drug Authority. Saako Sahara Mchuzi Mix akanzali akawembazo obuwoomi obusukkulumu nga bali ne Sahara Tangawizi Tea amajaani agawa chaiwo edekende. Parliament eyina obuyinza okwekenneenya ebintu byonna ebikolebwa gavumenti ya kuno nga munnamateeka bakulu Mpaji Kevin bw'annyonnyola. Mu nkola ya demokrasia Parliament yeekenneenya era n'eraba enteekateeka za gavumenti okuzikebera n'okukoma ku gavumenti kye bayita checks and balances era mu ngeri eyo bwe bayagizizzaayo kati gavumenti erina okuddayo buto n'ekola endagaano empya eteeka mu nkola ebyo paliyamenti gy'ebiragidde kuba paliyamenti etegeeza nti abantu bayogedde mu babaka baabwe bino bye baagala okulabamu ate bw'erina emaleera egikomyewo eri paliyamenti oba paliyamenti bweba tegikomezaawo erina amaanyi okugisaba nti mugikomyewo tugyekenneenye. Mu ngeri eyo paliyamenti ebeera yeekenneenya era ebeera yeetaaga obwerufu mu byonna gavumenti byekola mu ngeri eyo. Mu kibuga Masaka abooluganda babiri abagambibwa okwekubaana ne battannyaabwe omukadde w'emyaka 7 olw'ekibanja poliisi bakutte. Edward Tomusange Kayinja akaatuwa ebisingawo. Poliisi ku kitebe ekikulu e Masaka ekutte abooluganda babiri nga kuliko n'omukazi nga bano kigambibwa nti bassennyaabwe omukadde w'emyaka 7 nga kiteeberezebwa nti entabwe yavudde ku kibanja. Bino biri kanoni kimanya mu kibuga Masaka omukazi Kimenye Rose wa myaka ngana mukage ejobukulu bwagenze nakonkona nnyina ayitibwa nnyina Bavakure Roseria wa myaka 7 era omukadde ono oluguddewo olumanyina Kimenye Rose ayitibwa Musafiri John kwe kuyingira ne Jambia n'atema nnyina ejambia esose ku mutwe enkoto n'amwongere y'okubiri ku mutwe wakati n'amutema emikono gyombi olw'omukadde n'agwa wansi. Olumaze n'afubutuka kyokka nga waliwo akaana k'omuliraano akamulabye ate nga kabamanyi bombi bulungi ne mwannyina yakatiisizza okukatema ne kayingira mu nju olwo n'addukira mu kisaalu ky'e Kanoni.
abadukirize bayise mangu polisi neyola yoro mukadde byembi bwabadde atusibwa mu ddwaliro kule Masaka nakutuka. CBS ekitegedde konti eggulo limu bano ab'oluganda Kimenye Rose ne Musafiri John bagenze mu nnimiro ya nnyaabwe ono ne basimayo muwogo Musafiri agenda amutunde. Abatuuze bakutte Musafiri ne bamulirika emiggo naye kwe kwewerera nnyina nti ajja kumutuusaako obulabe nti kuba yamukubiza. Oluvannyuma poliisi n'abatuuze bakoze omuyiggo kwe kusanga Musafiri wansi ku kisaalu nga yefudde asala amalagala ga lumonde nga n'engoye z'abaddemu ezibaddeko omusaayi azikyusizza nga weazikyusirizza we yakwese n'ejjambiya ebaddeko omusaayi poliisi n'emukwata olwo ne mwannyina nayo n'emunona n'ebaggalira mu kaduukulu kaayo. Ekyewuunyisa ku famire eno balina muganda waabwe omulala ayitibwa Pere ng'ono kitegeezeddwa nti kati ali mu kkomera ly'okusaza gye yaggalirwa nga naye ekigambibwa yali ayagala kutta nnyina ono kati omugenzi olw'ekibanja. Omulambo babadde baguggyeyo mu ggwanika baguziike nti kyokka muwala w'omukadde ono ali e California mu America akubye essimu guziweeyo mu ggwanika okutuusa ng'amaze okutuuka. Tom Sange Kayinja kula CBS Masaka City. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi tangawizi ne vanilla wanywedde kacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Ekibiina ekiddukanya omuzannyo gwa cricket mu Uganda, Uganda Cricket Association, kirangiridde ttiimu ya Cricket Cranes y'abazannyi 14 egenda okukiikirira Uganda mu mpaka za ICCA Cricket Challenge League B ezigenda okubeera wano mu Uganda. Mu mpaka zino Uganda egenda kuvuganya n'ensi endala 5 okuli Bermuda, Italy, Jersey, Hong Kong ne Kenya. Mpaka zino zigenda kuzanyibwa okuvanga 14 okutuuka nga ennaku z'omwezi 28 omwezi ogujja ogwomukaaga era za kuzanyibwa mbisaba bibiri okuli Lugogo Cricket Oval ne Kyaddondo Grounds ne Kyamboko Grounds. Abamu ku bazanyi abali ku ttiimu eno ye Brian Masaba, kapiteni wa ttiimu, Dewis Muhumuza, Frank Nsubuga, Henry Senyondo, Juma Miyaji, Simon Sesazi wamu ne Kenneth Waiswana abalala. Uganda mu mpaka zino yakugulawo n'ejjaze nga ennaku z'omwezi 17 olw'esembeeyo ng'ettunka ne Kenya nga 26 Juni. Cricket Cranes egenda kweyambisa empaka zino okulwana okukiika mu mpaka z'ensi yonna eza Cricket World Cup ez'omwaka ogujja 2023 ezinaabeera e Buyindi. Empaka zino zigenda kubeera za luzannyo olw'okubiri ng'oluzannyo olwasooka lwali mu Oman ate ng'oluzannyo olusembayo olw'okusatu lugenda kubeera mu Jaze okuvanga ennaku z'omwezi 28 Julayi okutuuka nga 10 Agosti omwaka guno 2022. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti 0702-699-337. Omusajja Kalibutemu agambibwa nti y'omu ku baakuliramu ekitta abantu ekyali Rwanda, Fenezi Munyarugarama, abadde anoonyezebwa ensi yonna ku misango egyo kikakasiddwa nti yafadda mu mwaka 2022. Akakiiko k'amawanga amagatta akawulira emisango egyekuusa ku buzzi bw'emisango buli ku mutendera gw'ensi yonna kalangiridde nti kakoze okunoonyereza kwonna okw'ensonga ne kakakasa nti Fenezi Munyarugarama yafiira mu buvanjuba bwa Democratic Republic of Congo. Okunoonyereza kwa kakiiko kano okulaze nti omumpembe ono yafanga ennaku z'omwezi 28 omwezi ogwokubiri omwaka 2022. Omusajja ono abadde yeetaagibwa avunaanibwa emisango 8 omuli egy'ekitta bantu n'egyekuusa ku kutyoboola eddembe ly'obuntu. Ekirangirira ekifulumiziddwa kijjidde mu kiseera nga ne sabbiiti ewedde era akakiiko kano kaalangirira nti kijambiya omulala abadde awenjezebwa Protais Mpiranya naye yafadda nga tannaba kukwatibwa. Agavuda mkunoonyereza wano ku Kyabasa Fama gagano. Mu mawulire ag'empuna, abatuuze mu kibuga abayungusa amaziga wambu abadde yeekolera erinnya mu kufuuza abazzi b'emisango bwanyusa emirimu gye mu poliisi. Embwa eno eyitibwa Rio ey'omusaza Florida eya Amerika emaze emyaka 8 ng'eyamba poliisi mu kuwunyiriza n'okutaayiza abazzi b'emisango naye nga yeyatiikirira nnyo olw'engeri gye yataasamu bakama baayo ku balabe.
omukolo ogw'okuwummuza Wambono guwerezeddwa ne ku kibanja ekya Instagram. Abagazi b'embwa bangi ne baweereza obubaka obujagulizaako Wambwa olw'okusiba omutima ananyuka obuweereza ng'ensi ekyamwetaaga. Ebifaananyi ebivannyuma ebifulumiziddwa poliisi biraze Wambono nga Wambono Riyo ng'ali ku biici aliisa buti ng'enjogera bw'eri. Abagazi b'ebisolo bamutaddemu ensimbi agenda awummuze ku birowoozo akomewo ne mu mbeera ez'obuntu. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Obwakabaka bwa Buganda busanyukidde ekyasaliddwawo Paalamenti y'eggwanga okugoba endagaano eyakolebwa okutumbula ekwata ku kirime eky'emmwanyi wakati wa gavumenti ne kampuni ya Uganda Coffee, Uganda Vinci Coffee Company Limited ey'omukyalo omuyitali musiga nsimbi atalina nsimbi Henry Kapineti ebadde yogeza bannayuganda bangi ebikankana. Paalamenti leero esuubira okuyisa embalirira y'eggwanga ey'omwaka gw'ebyensimbi ogujja 2023 singa tewabaawo kikyuka. Gavumenti ya kuno yakuddamu okubangula abagoba ababoodabooda bonna okwetoloola eggwanga n'okwetegereza obukugu bwabwe mu ntambuza y'omulimu ogwa boodabooda okumalawo obubenje obweyongera ku nguudo n'obuzibu emisango obwekuusa ku boodabooda. Omusajja Kalibutemu agambibwa nti y'omu ku baakuliramu ekittabantu ekyali e Rwanda, Finneyizi Munyarugalama, abadde anoonyezebwa ensi yonna ku misango egyo, kikakasiddwa nti yafadda mu mwaka 2022. Bannaffe, ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga, agunda egunda omuterega.